yes. Mpola mpola tukwaniriza ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda mu kamuli amanya n'eddoboozi bampita Ntambi Jimso, Rich Boy Maxudi Junior. Mukyala mukulu amanyikiddwa nga Lydia Jasmine bannanga akawaŋŋamudde aganya okola oluyimba ne musajja mukulu amanyikiddwa nga Edlisa Msuza Kenzo nagenda mu studio n'alukola ne legendary artist amanyikiddwa nga Jay Chameleon kwogata ne papa Misa Kisemakula. Lwaki Lydia Jasmine at the last moment asobola okuvaayo okugaana okukola n'oluyimba ne yali muninkini oba mukwano gw'ennyo amanyikiddwa nga Edlisa Msuza. Bingi nno ebyogerwa, jjukira nti ne Kenzo yagaana okukola oluyimba ne Jay Chameleon paka sawa zino olw'ensonga ezimu oba endala. Simanyi lwaki abayimbi bagenda mu maaso n'okuba nti oba oliawo ebintu bino byaperinga naye ate getufuna kitegeeza okuba nti mbu Lydia Jasmine yaganya okuluyimba ne Kenzo n'alukola ne Jay Chameleon kwogata Misa Kisemakula era ng'agamba nga bwe yasuubiza agenda kuba nti atukkiriza. Mpola mpola tukwaniriza ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda mu kamuli amanya n'eddoboozi bampita Ntambi Jimso, Rich Boy Maxudi Junior. Ngenda kusaba blood wange atanaba kuba nti osubscribing ogenda mu maaso okuba nti osubscribing olunno osobola okuba nti otambula nange tubeko ne gye tutuuka. Mukyala mukulu amanyikiddwa nga n'abawanuka Lydia abasinga gwe muyita Lydia Jasmine wetwogera yayigenze mu studio nakola oluyimba olw'ettabu n'omusajja akyasinza okubeera owakabi ku lukalu lwa Africa amanyikiddwa nga Gadimba Joseph Mayanja, Uncle Legendary Dr. Jose Chameleon, Mr. Champion Lord Mayor. Yes, Lord Mayor Jay Chameleon, Legendary one, Champion yagenze mu maaso n'okuba nti ayingira studio nakola oluyimba ne mwana muwala omupya omutennyo amanyikiddwa nga Lydia Jasmine. Kutuno Lydia Jasmine teyakomye kuba nti akola ne Champion Papa King of Africa, King Joseph of Africa teyakomyawo wabula yagenze mu maaso n'okuba nti stretching ogezako okuba nti stretching n'okuba nti agenda mu maaso n'okuba nti agezaako era nga yagenze mu studio era nakola oluyimba n'aweetaba omulala nga naye legendary bamuyita papa Misa Kisemakula. Bino byonna bituuse nga Misa Kisemakula agenda mu maaso n'okuba nti oba oliawo agezaako okukyusa music touch kwogana ne skill ye mpola mpola sigwe abakyala baguma album yakaba nti agita ku digital platforms okuli Spotify, iTunes nebisikadde mpola mpola era nga papa Misa Kisemakula naye agala kuba nti agenda digital. And now mukuba nti agezaako kuba nti agenda digital kwe kusala okuba nti akola n'abantu abapya. Jay Chameleon already is there and is doing well of course digital wise. Chameleon alimugezaako kuba nti akola bulungi so ne Misa ayagala kuba nti akwate eruutu mpola mpola abeeko ne wagituusa. Now the question is oluyimba balukozera ennyimba bagenda mu maaso n'okuba nti bazikola. Why all in all Lydia Jasmine yasobodde okuba nti achuzinga Jay Chameleon? Why Lydia Jasmine yasobodde okuba nti achuzinga papa Misa Kisemakula? Why Ed Kenzo is left out? Now of course kyamanyi music is a business. Eva omuntu akola n'omuntu gwabulira nti business asobola okuba nti etambula bulungi era nga nkimanyi bulungi nti music muntu we muba temukwatagana mu musayi temusobola kuba nti mukola ekintu ekyakabi. Twafuna chance ne tulaba kolabo bannayuganda gye baali balinze ennyo eya mukyala mukulu amanyikiddwa nga Lydia Jasmine kokata ne New King Papa amanyikiddwa nga Walker Shafik aka Fik Famaika. Oluyimba luno olwagenda mu maaso n'okuba nti luteebwa baluyita bingi. What we expected as we music fans, it is not what we got because try to subira ekintu ekyenjawulo unfortunately kubanga abantu kitebeeza okuba nti oba waliwo akakwate engeri ya relationship things nga tulowooza nti oba oliawo bano bagenda tuleeta oluyimba olw'ettabu twamaliriza oluyimba luyisawo bwe luti era nga oluyimba luno terwasobola kuba nti lukola bulungi. Now people have been expecting Kenzo ogenda mu studio ne Lydia Jasmine and like people are still asking why Lydia Jasmine aganya okola oluyimba ne musajja mukulu amanyikiddwa nga Edlisa Msuza. Msuza atwogera agenda mu maaso okuba nti accompanying album
album empya yali alisapoza okugita omwezi gwali gwakubiri natusuubiza ogwokusatu naye nga kiteeberezo kirabika okuba nti Gayon tali prepared kuba nti ata album engeri gyekiri nti ne online sales zinaba kuba nti zistabilizinga mu Uganda. Government yagenda mu maaso n'okufunamu obuzibu ne social media emanyikiddwa nga Facebook, and like most of the time artists use Facebook to sell their music okuba nti bafunamu akasente. Now bwebanga Facebook mu Uganda teri mukukola ng'omuntu asooka kukozesa VPN, that why Uganda wabuseere n'ekirala nti ne OTT chwali oba olina okuba nti oligumiikirizaamu n'olinda paka oba oli awo ebintu ebyetta. Naye ekibuzo kiri nti why Lydia Jasmine ne Kenzo baganya okukola oluyimba nakola ne J Chameleon kwogata ne Papa bingi oba oli abagamba nti relationship engeri gye balimu n'akakwate bakyalinamu embeera eri ey'ogamba nti owaaye ate gwe Kenzo wali wange wagenda mu maaso n'okunsuulawo, ate gwe Lydia wali wange wagenda mu maaso n'okuba nti ondekawo byebyo. Naye ng'ate Lydia Jasmine yakola oluyimba wa Kenzo Stein yalukula kwegamba so many things are happening, but mwebale kuba nti mutambula naffe ebbanga lyonna. Bampita Ntambi Jimso, Rich Boy Maxudi Junior, ngenda kusaba tali wange gwe atanaba kuba nti osubscribinga joining at the biggest family go subscribinga wano nno tusobole okuba nti twetuusako ebintu by'ettabu nnyo. Twegweko next episode era nkomawo mu part 2 olwo okutuuseeko byobadde tomanyi ebirala mpola. Bye bye.